Government yasabye abasiraamu okomyo gamanti balwanyisa era nti tebeetaaga wabula basabiddwa binyini okulaba nga balwanyisa abeeto bakamu ne bazza emisanga ate ne kivumaganya abasiraamu bonna. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Jenuka Hindo Tafiri asinzidde mu kusaayidde Adhuha mu batabuliki musawe na kivubo era n'asaba abasiraamu okweggyamu abo abonoona erinnya lyabwe. Otafiri era asambaza ebitingana mu basiraamu nga gavumenti bye balwanyisa n'agamba nti si kituufu okubabba b'ebyokwerinda tebaliiko ddiini kale b'eggwanga wala bakwata bamenyi b'amateeka. Kisi buli musiraamu mutujju, waliwo abasiraamu abatujju, waliwo abasiraamu ab'ensimbu, waliwo abasiraamu ababbi, waliwo abasiraamu abaki. Omusiraamu omubbi, omukatuliki omubbi, omukristaayo omubbi, owantu wange omubbi, owagundi mubbi, babbi. Omusiraamu omulungi, omukatuliki omulungi, omusiraamu ananka omukristaayo omulungi balungi. Nze nsoma ddiini bbiri, manya ddiini bbiri, ey'ababi n'ey'abalungi. Otafiri era atangaza ne ku lunaku ebitongole by'ebyokwerinda lwe byazingako amaka ga miliyoni Ssekamoga gye buvuddeko. Mbaduse ali ewange tunywa caayi. Kamoga gwe mugamba aduse ali omumaka gange mu nyumba yange anywa kaawa. Aduse n'alagawa. Musanze y'abaana ne mugamba kale musanze y'abaana mubatwale. Oba abaana mubagala. Kamoga abaana basomesa mugende mbasomese. Tebute mbogera biseera. Muwulirize mwana gw'ovudde wa gw'ovudde wa. Wamusangamu omwana agamba nti Kamoga yandeseewo tulwa mpaka mumutaagende. Ono era ayogedde ne ku biwayi by'abasiraamu n'ategeeza nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yalekawo obusiraamu nga bwakitole so si obw'ebiwayi. Gwe Sheikh Kamoga olugenda mu ggulu bagenda kubabuuza Muhammad yaleka eddiini egi sibwe kiri bwe bulituukayo n'abagamba ta sunni shia ahamadiya simanyi bohora byavaawa muli mugamba ki? Yakugamba nti buuza abo nze saaliwo bwe batyamatyamira eddiini yo saaliwo naye ne mu famire mujjukire Sheikh Baba Sheikh mujjukire ne mu famire mubeeramu enjawukana. Amiru Sheikh Yunus Kamoga mukulembeza batabuliki ategeeza ng'abantu bonna abaakwatibwa ebubwe bwe baateebwa edda bonna. Si baana abo omwana wa myaka 8 kubiri bali bavubuka myaka 18 abiri buli munaabasatu n'ogamba mwana embeera eryo yekyusiza bino embeera yaliwo yaleesa ebino byonna bakakasa nti tekyaliyo musibe abavubuka baavaayo baddeyo ewaabwe mirembe. Haruna Luwangula Delta.